Kinnumenye kya muganda wange Zebra okusinga bbiri emabega nayogerako naye nga ambuulira nti nga bannabyamizannyo tulina okwesimbawo mu byobufuzi okulaba nga tutereeza ndi mu sesheni y'emizannyo era yali nga yeetegese nnyo okulaba nga agenda kubanga alaba engeri gye tuyinza okweyongeramu okumaanyi alabe nga akumaanyi abaganda batwongeremu okumaanyi tabe nga tuwabula swago gy'abaddeko y'okulaba nti ebyemizannyo bitereera ye nga abaddeko omuzannyi abaddeko kkoca era ndi muswete abadde ayagala nnyo ebikonde nga gwakunyumiza olaba nti omuzannyi agwagala ku mutima abantu ngaabo tetugenda kuddamu kubafuna mu Uganda yaffe ya leero kitegeeza tufiiridde omuntu w'amaanyi ekisinga okuluma nti afudde mu ngeri y'entiisa kusanga Katonda bwe yasazeewo naye tusaba Mukama awummuze emyeme ne famire agigumye n'ebikonde okulaba nga bisitula afidde biseera ng'ebikonde bimwetaaga nnyo tetukyawangula midaali osuubira nti singa abantu nga Zebra badde ne baleeta ebitono okuva eyo mu ghetto olw'okuba ebikonde abasinga bava mu ghetto abadde akwata ku bitono okuva eyo mu ghetto n'abireeta nebigenda waggulu naye musawa ng'ebikonde bimukwetaaga banumizinga ye Mukama bwabamuyise tekikoze bulungi saba Mukama amumize mirembe yasaba ne poliisi eyongere mu ky'okubanga enoonya kwabo abamusa. Kitalo nnyo, kitalo ddala ekyamando Zebra Isaac Ssenyange. Ffe ng'abaana abakulidde mu ghetto, buli lwe tufuna omuntu n'atukwatako, nze nga Sumaya Mwonge nga tulina w'otuuka mu kinyolo, mando bamumanyi ekibuli. Mando bamumanyi naye kye twetaaga mu kiseera kino okuva ku ssaawa omwenda ogw'ekiro nga n'okutuuka kati state ng'ekimanyi nti ono abadde musajja waayo nga kamera ziri ku nguudo ne w'okyamira okugenda ewa mando waliwo kamera tetunnafuna kyankomeredde ku kufa kwa mando tumanyi nti nno tubanjiza ripoti ne tugamba twagala eky'okuddibwamu ebibuuzo bingi ansa ntono naye abantu b'ekyayi abantu bakooye abantu bakaaba ate nga twagala okuddibwamu ku bibuuzo ebingi ebigenze nga tebiddiddwamu okufa kwa Meeja Kigundu okwa Kaweesi bamasheyi bonna bonna abattiddwa
atenga wali wone ebidala byetujukira tujukira abantu abafa bonna bonna twagala report kati twagala okumanya who is Kibwetere who is Kawukumi yeyo ye kitwagala ani Kibwetere ani Kawukumi awo we twagala okutegeerera ddala ani yasemando okuva kusawo omwendo ogw'ekiro cameras teziriwo zasenguse footage taliwo oleba inze ndi mune mule twina kyogenda kunimba genda mu footage omanye motoka gye yavudde neje yaze tewali kyemugenda tulimba twagala okumanya ani Kibwetere ani Kawukumi ani yasemando kubanga mumanyi temwekaabya buziga bwa gonya abamu mulimu kwekaabya obuziga bwa gonya twagala byakuddibwamu.